Omukulu Bobi Wine alaze amaanyi mu konsati ya muganda we Meek Wine. Bannange laba wali ebibadde byogeza abantu obwama ennyambala Bobi Wine gy'abadde ayambadde muganda wange eyogeza abamu obwama. Ku sayidi y'emu King Saha naye abaddeyo. Maaso awo ngenda kubeera nga nkutuusaako Dr. Jose Chameleone alaze ettabbu wali. Maaso awo ngenda kubeera nga mbikutuusaako. Bampita Jaminati, nsinzira ku Jaminati Yogi. Kansuke nkutegeeze nti nno kasitobeera nga tonaba kusubscribinga osubscribinge kosaate n'okulayikinga vidiyo. Kakati no munnange kansuke nkutegeeze nti nno Bobi Wine yalaze amaanyi mu konsati ya muganda we. By the way, show yabadde ku Serena. Wabaddeyoko ba artists ab'enjawulo munnange, naye nga okutwaliza awamu muganda wange Bobi Wine kasa yamaze okutuuka naddala ebibadde bitambula wali. Bobi Wine alina engeri gye yalazeemu confidence ye era nga bulijjo wakikola. Bino nno bye nkugamba bye bimu ebibadde byogeza abamu obwama ku social media, naddala omukulu munnange ate ogwa TikTok nga boogezako okulaba. Njagala weetegereze bulungi nnyo akatambi kano okuva we katandika paka we kakoma. Bobi Wine engeri gy'abadde alaga wali amaanyi. Bobi Wine yabadde avuddeyo awo okubeera ng'abuuzaako ku bantu ba Meek Wine, naye nga bwe tumanyi nti nno talanta yo ebeera talanta, yabadde tasobola butayimbamu era nga bw'olabye munnange ate mu katambi ako yasoose n'abayimbiramu kaawo katono nnyo era nga bw'olabye munnange na bino nno nabyo bibadde bitambula nga bw'ogezaako okuwulira. Omusajja Bobi Wine ayogezza abamu obwama. Actually obwambalo bw'abadde ayambadde bannange Bobi Wine anyumira kye bayita essuuti. Agenze n'ateekamu ak'omunda ako akabadde akabbulaka nako. Ayogeza abamu obwama. Jjukira nti nno abadde ali mu kutuuka mu konsati ya muganda we ku Serena Hotel ne King Saha yabadde yatuuse dda. So byebyo munnange ate ebyatambudde wali munnange ate mu show ya Meek Wine ku Serena. Actually abantu bazze munnange ate mu bungi omusapootinga ku byendabyeko ebibadde bitambula munnange ate ku social media. Sigenda kubeera nga nduwawoko kankwongereyoko wali. Dr. Jose Chameleone olowooza ki ky'atasobola kukola? Olowooza ki munnange ky'atasobola kukola? Yavuddeyoko wali n'alaga munnange ate ettabbu yabadde ali mu kkuba madinda kosa n'ababaddewo abalala ababadde bagakuba. Nkugambye ekibadde mu katambi kibadde kikambwe nnyo. Tunuulira akatambi kaako. Dr. Jose Chameleone. Jjukira nti nno akyali munnange ate mulaale za NRM okubeera nga atalaga munnange esayidi eyo.
wali mu kibiina kye ekya NRM. Omukulu munnange ate Dr. Jose Chameleone. Leero nno bwe nti munnange ate bwe nkoze ku zi updates zino kaakaso nti osubscribinga kw'ossa ate n'okulayikinga vidiyo